Yes, cool project media at Matu. Ngenkambi yechibina chanupo echali munaku olw'okufiirwa ate omu kuba comrades ate abadde atwala NOP chapter wali mu South Africa eyafiiridde mu kabenje kyaddaaki ate matu bangi bavuddeyo okungubaga era we twalabidde n'obubaka obwa Bobi Wine bwe nabateereddeyoko naye omukulu Bobi Wine ebyaddala agambye omukulu ono ye yamulumye nnyo olw'ensonga nti Bambi bafiiridde mu kabenje ate nga ne mukyala we yabadde mukwotadde n'abaana yadde nga bo Katonda yazizza bibye tebannafa essaawa zino bakyali ku kitanda naddala omukyala ate abaana bo embeera yo simbi bo basobodde okuba nga bawonera ddala saala zigenda eri omukyala kankulekere akayimba ka Bobi Wine ate mutu keebadde ayimbira be yabadde nabo wali mu lukuŋŋaana lwe yatuuzizza naddala abo mu diaspora. Mbasaba tube mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyisa bw'abo abafuzi abajjudde omululu tuteme n'empenda ezikuza eggwanga lyaffe erijjudde amabago saba twejjukize emitima ffe Uganda ne Uganda ye gamba muno wakuliranye nti ffe Uganda ne Uganda ye ffe kidemo kimugambe ffe Uganda ne Uganda ye ffe. We are the country, we are the future, we are the change you badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Kati bobanga webase sabalero sisimuka tuligambe chata Uganda twakiraba nti kiki kyewakola eyali omuto luli abusinga emyaka giyise kati yegwe muti omutuufu baolabe nga wejuna nsaba mwenyigire mu bikola byolaba nawe bijuna ensiyo oleme byakudda ku bbali kuloba ensi yonge wamugiraba oleme n'akuba walayise eddembe lyo teligulwa binusu njagala okimanye mutima be tutya yeffe be basinga okutya Uganda you sleeping mama land but I need you. Right. Wake up, mama. Thank you very much. Please take your seats, ladies.